Aluma onji ya semu kazuwa gine samaniyo wa mno mwana wa mlezi omuja na nyina tegeleke sekeri ya sabiri. Ataba tuba azala, bunabalika wo. Omusajja ye aluma ya temia mkazuwe. Na temano mngana omuchara goya jana ye. Ababa ababili na abalika wo. Chite geza omngana ya mutemia chigende leduwa chite ya temia ababi. Etemu nino jibade kuchalo gaza mgombole ye kayunga mdisti ye kayunga. Kuna kula sekukulu. Abano kuli omwa kwa kumune chitu nowe miyake satu. Basika damu mazigi daba lila wana baulide baka wabuta sarako. Kwe kujo kula bukubade. Yani. Baba ingide mu nyumba bagukide ku mirambo ne bakubendulu esombo dabe bule nebwe ya sente we charo Patrick Mukalazi agamye nti afu mbona babadde batera okunenengana nga kiva ku musajja okuyitiza tamiro nenjaga tuvumirirwe ekikola kino ekikoleddwa omwami oyo ddala bwabanga yasse mukyala we kibinyo era kya kusalirwa kinene olwa bannaffe bano abafudde. Baba tuze boogedde bwe bati ku ttemu lino. Kati omuntu ng'ono afuna ekibonerezo eky'okufa. Kaakati abantu bawasuza nabo mu nju okera otya okola okgenda nga te banno baafudde. Kitegeeza yeyabasse. Weero omukazi n'akaakana kaatazaala akatale ka mukazi akatale ka musajja ng'akeewerera ng'era tabanze nyina omutima mumalirivu oyo nja kumutta n'akaakana ke. Polisi nge kulembelo wakulia bambe gaiza akamugera. Etu sere mirambe jitado kabanga lini jitu walibua. Mugwa nikalibuwa ileka yunga. Mugera yogedi nabatu uze nabalabula abutuwa ila mateka mungalo. Oruachi nechibadeo na kasanti ya bantuwa na abekusa kutemulino. Baku watu dira wajia kutuwa liwa mukoti. Maga simbaga nino mlamuzi. Nja kubasa wobu kakamutu kakane. Tetutuwa ila mateka mungalo. Tetutuwa wabitoke. Tetutuwa nyumba. Kasta tutuse. Okunonyeleza atilisti kati igamba sibizibu nnyo tuina wetutuuse social chemba denyagala okubaku Saulo okulira yakusakide gwe okulabukede TV.